Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino binjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Delta TV tukole era nenkubuza kulega nti ogamba okyasambika mu kiba nembadde nkumisinga nabadde misinga nakunyisi sana wenkyenozize era nga olunaku lwairo nga bwandaba wenkoleje nkoleje wala mu City Bridals bwetugefaanana bannange erina gowns ennungi waliwo n'enyo omukyala nebo how are you baby nga tanziramu naye ayembadde akiseeka munyumidde era nawe osobola okambala hojaneno ku City Bridals nabwe nyonyumanga nze Onjaba banange. City Bridals, the #1 bridal company in Kampala, in Uganda. Kale jangu alino Kamukamu Plaza Road, eduka number GF34. Tushtegede mkwano kaina unayo ralero era nga sina kugenda wala kama tunampita Sharita mazino wangu okuera na kufisa ko program wino ebirobo lwa Sunday saa 11 mpaka mu olomukaka tukira tukufisa ku mikono jaffe ejawulijjo ngene unayo kugamba nti neba nafa ba Maria's Bridal bo baina chibaita Gomesi zonna zinyambula wana ba Maria's bebazipa ne namba ya Yesu Mkweli City Bridals kwalinyo era nayo na Yesu Mkweli jangu ofune era nga makeup embiri enjala okusomesa abaana okuyiga embiri wamu n'embiri za bulijjo n'okukola ku bagole nga bwe tugenda kubanga tukulaga omukyalo ono jangu Sharita's Hair Clinic kakati ne munnaye lunaatera okukoya nti kati njagala kubeera nga nkunyumiza ebyabadde ku mbaga era ne mukwano nga nno tugenda kubeera nga tusako embaga y'omukyala bamuyita Anet Buwembo ngagenda n'omwami we bannange bali bakwatagana tebaagalana Anet yamanya ti saloni ekyasinze okukola ku bagole bagiyita Sharita's Hair Clinic era bwatyo najja Maleri ku Nasa Road nitumukolako nze kenyini namwe koleddeko nawe nja kukolako bonajja bwatyo ne bajja ku Sharita's netubakolako bulungi bano ne bagenda ku boyogerere COU Church of Uganda ne babagata batambulidde mu limousine abantu bokunasa abantu bokukuruma balobye nga limeze ku Sharita's Hair Clinic okutwala omukyala alabika bulungi ana bwe batyo babaze kubagate boyogerere COU ne bagenda wabere na magongo ku shrine bone yabadde mu gawuni esooka oyatuse mu bifaananyi nga beeraga omukwana n'omwami nayambala gawuni eyokubiri oluvannyuma ne bayingira reception aho wenyini awe namugongo embaga yabwe yabadde simple naye ate yabadde mukibayita omukwano era abadde n'essanyu bamezi banyumye abantu abaddeko badde basanyufu byonna ogenda biraba wano ku Delta TV tukole leka tubikolage enkwagala nnyo Bali kubeera ngoli mukulaba Delta TV mukwano era nga tutandikidde wano ku Sharita's Hair Clinic ng'omukyala oba Anna we yalonze anti yesaloni ekyasinze okukola ku bagole bwatyo twamukozeeko era n'asiimira ddala tewalibaayo abuzabuza teri alitwala ndikwekuumira lubeerera nga sikowa kati tugabane essanyu tugabane ebyobugagga kuwadde obulamu bwange obukuume ababa badde bakusumbuwa munanga babadde bansuubira njagala bakimanye nti n'otudde nange nkutudde ekyo kibuuzo ky'obadde ombuuza kati njagala nkyanukule I do baby I do yempete nojolaba I do Baby, I do. I do. Ekusiriza ebifaananyi wabweru wa saloni kubanga saloni eno kirooto kya buli mugole era naye olina okujja omuto okuwadde kusooka ndiba nawe pakapaka nikuyimba ng'oluyimba buli wamu ndikunyumya ng'emboozi buli wamu olinzalira abaana bange balira bange naawe oliba wange lubeerera kunyumidde ngoye mugole olabise bulungi mugole
limousine nga ya white era yabadde balindidde wabweru bwetyo yabatambuza mpaka ku kyaki ebweyogerere bakyerabire ekyo bakiveeko abo abasubira buli bongo nene kyusa bagende balye kuvu tebatutawanya tolana kubuusabuusa baby I do kwagala okukamala I do baby I do tepe mutala kwenyagala weka I do bino temulimu kulemba I do temulimu kudikisa baby I do love you. enkola bweri omugole omwami yasoose okutuuka ayambadde white ne black ate mu kaseera mpaawo kaaga omugole omukyala n'aleetebwa taata we taata yamuleeta kubanga abeera alaga nti kati obuvunaanyizibwa ali mu bbwejjako kati abuwa omwami agenda obeera ne muwala we mpaka George William Mwesige ne Annette Luwembo mbagamba era mbalagira mwembi ndaba muliddamu ku lunaku olw'entiisa olw'omusango ebigambo ebyekyama by'omutima gyonna lwe birirabika omu ku mmwe obanga amanyi ensonga y'amazima egalabera okugattibwa mu bufumbo obutukuvu ajatire kankana kubanga mutegeerere ddala ti abantu abagattibwa ng'ekigambo kya Katonda bwe kitalagira tebagattibwa Katonda era n'okufumbirigana kwabwe kuba kwa nsobi yo tolina ensonga ekugaana ate Annette kale Mukama yeebazibwe. George William ono wasa omukazi ono Annette Luwembo basoose kuba birayiro batyo omwami namubikola akatimba okakasiza ddala nti oyo yennyini aniwe gw'ayagala onomusanyusanga onomusangamu ekitiibwa onomukumanga mulwadde era nga mulamu onoolekanga abakazi bonna abalala n'obeera ne Annette ono yekka ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi Annette Luwembo onoofumbirwa omusajja ono George William Mwesige okuba musajja we okubeera naye nga Katonda bwe yalagira nfumbirigano okutukuvu onoomwagalanga onoomusangamu ekitiibwa onoomukumanga mulwadde era nga mulamu onoolekanga abasajja bonna abalala n'obeera ne George ono yekka ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi nze George William Mwesige nkuwasa gwe
Obugagga ne mu bwavu, obulwadde ne mu bulamu, George nja kukwagalanga, nja kukuumanga, nja kukuwuliranga okutuusa okufaayo ku kitwawuka. Bayambadde empeta kubanga oluvannyuma lw'embaga abafumbo basigaza mpeta ebeere balaga nti kati bano tebakyanoonya. Mulina lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Kusaba kisinga n'omubiri gwange kwebintu byange okwagala kwange bwonna erinnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Amiina. obawe omusago abaddulo bano omusajja ono George William n'omukazi Anet etuwa omusa bulinnya nga Isaaka ne Rebeka babeera abensigwa bwe batyo na bano batuukirize era bakwatire eddala endagaano gye balagaanye gye balayidde empeta eno eweereddwa ne Kristo bajujulirwa era ke kabonero kaayo babeere nakukyama zonna mu kwagala n'obutuukirivu n'emirembe bakwate empisa ze walagira ku bwa Kristo Yesu Mukama waffe. Babasabidde ne bababuulirira olw'abagole nabo ne bawaayo ebirabo olw'okubeera nti batuuse ku bufumbo obutukuvu. I just swear that I'll always be there. Ekkanisa esigaza satifikeeti nga n'abagole batwalako kopi anti babeera bayingiziddwa mu kitabo era nga balaga nti babagattirawo. I will always care through weakness and strength, happiness and sorrow, for better for worse. I will love you with every beat of my heart. Munzikirize mbandulire abagole baffe abamaze okugattibwa kanisa ya Katonda George William ne Anet Mwesige.
bano bafumbo mu kanisa ya Katonda. Wabweru badde balina okwekubya ebifaananyi beekubya nga bali wamu n'ab'enganda zaabwe. Tewalibaayo abuzaabuza teri yalitwala ndikwekumbira lubeerera nga sikoowa kati tugabane essanyu tugabane ebyobugagga kuwadde obulamu bwange obukuume aba babadde bakusumbuwa nga babadde bansuubira njagala bakimanye nti n'otudde nange nkutudde ekyo kibuuzo ky'obadde ombuuza kati njagala nkyanukule I do, baby, I do. Ngempete n'ogyolaba I do, baby, baby, I do. Ngembake n'obadde I do, baby, I do. Limousine yaabwe yabadde ebalinze bwe tebatwalidde ddala paka ku Namugongo Shrine. Awo nno beekuusiriza ebifaananyi nga mu kaseera kano omukyala Anne eyategeka omukolo gwe obulungi yabadde ayambadde gown ey'okubiri. Abasubira buli olwo ne twereka bakyerabira ekyo bakiveeko abo abasubira buli olwo ne nekyusa bagende balye kuvu tebatutawaanya tolana kubuusabuusa baby I do baby I do mwagala okukamala I do baby I do Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero